bw'otalina kubuusa maaso nga mwakamala okwegatta bwe muti. Buli bw'ogenda nga mu kikolwa ky'omukwano n'omuntu n'obaako ebintu by'olaba ebimu ku bino bye ngenda okumenya, mukwano manya nti waliwo ekitagasse bulungi oba ekitatambudde bulungi. Ekisooka kwe kubeera nga wakamala okwegatta, kale n'oba weegasse kaŋŋambe leero ne wayitawo olunaku enkeera waalo, oba nga wakamala okwegatta naye oba nga wayiseewo olunaku, kyonna kye kiri. N'otandika okuwulira nga bw'ogenda okufuuyisa owulira ng'olinga ayokerera oba ng'alinga alina omuliro wansi eyo. N'okubeera nti waliwo oluusi omuntu okubeera nga yeegasse naawe n'amala okuggyayo ssemudondolo we, n'otandika okuwulira ng'olinga ayokerera wansi eyo obulala nnyo. Munnange akabonero kalaga nti either ofunye STD oba ofunye infection oba si kyo, kasobola okubeera akabonero akalaga nti oli mukalu ate omusajja obwedda akutambula oli mukalu. But ekyo eky'obukalu si kye kitiisa ennyo, ekyokubeera ng'ofunye infection kye kitiisa ennyo. Ekyokubiri okusiiyibwa. Wakamala okwegatta n'omuntu n'otandika okusiiyibwa wansi ng'ate okusiiyibwa kw'ofuna kuli very intense. Oba si kyo nga wakamala okwegatta n'omuntu oba nga weegasse naye nga wayiseewo olunaku n'otandika okusiiyibwa wansi. Okuzimba. Wali omazeeko okwegatta n'omukyala n'ovaayo n'ogenda otunuulira obusajja bwo nga bwonna buzimbe, eyo eba infection sadida etaliiko yadde akabuuza. Oba just n'obeerawo then olunaku oluddako akantu ne kazimba ne kawaga ng'ate kakuluma kakusiiyirira kalimu oluliro olulimu lw'otategeera. Ekirala okuwunya. Like waliwo abakyala abamala okwegatta n'abasajja n'alyoka avaamu ekivundu nga kizito ng'ate nga kingi nga kikambwe. Waliwo ekivundu ekikuvaamu gye nandiyise heavy odor, like nga kiwunya nnyo naye nga tekigatta. Mukwano gwange eddukirawo mu ddwaliro, tolinda togenda na kunyonya singa Faith oba sengaani okumubuuza senga neegasse n'omusajja naye kino kye kintuuseeko. Kubanga abantu abasinga mugenda ne mufuna ebizibu bino ne mujja abasinga singa ye n'akozesa obwongo bwe logically nga takusindise mu ddwaliro n'agamba kirabika omusajja yakweyambulidde mu kirabika kumba okonye kirwadde. Ogenda otuuka mu ddwaliro nti bakujjanjaba ekirwadde ekituufu ng'obudde olwedde bukoze eki buweddeyo. Ekirala okubleedinga. Abantu abasinga mumala okwegatta muvaamu omusaayi. Waliwo n'omuntu atera okungamba nti singa lwaki omala okwegatta n'omusajja, kino ekibuuzo mukiraba nnyo ku live zange, lwaki omala okwegatta n'omusajja avaamu omusaayi oba lwaki mukazi wange avaamu omusaayi nga tumaze okwegatta. Mukwano gwange omulungi ampuliriza, buli bw'omala ng'okwegatta n'omusajja oba n'omukazi kubanga n'abasajja bakifuna, n'olaba ng'akantu ko kafulumya omusaayi oba ng'ofuka omusulo nga gulimu omusaayi oba ng'omukazi n'ogenderawo mu nsonga nga wakamala okwegatta naye n'olaba nti ngenze mu nsonga. Before nga tonaba concludinga nti zirabika nsonga kubanga zisobola okubeera nga nsonga naye nga tona concludinga, mukwano mbanja kusaba odduka embiro ogende mu ddwaliro weekebere okakase nti ddala ekikuluma kyekyo, nti ddala nsonga ze zikuluma si just ekirwadde ky'oba contractings okuva eri ow'omuntu ono. Lwaki mba njagala ogende mu ddwaliro? The more you like the more gy'okoma ogamba nti nja genda munnange gy'okoma ate okusembeza ki obudde bwo nti ojja kulowooza nti nja genda naye oli kwonoona biseera byo, ogenda okutuuka ng'akadde kaweddeyo ng'obulwadde bukusensebudde oba nga bukulidde ekimala. Ekyaki olina okubeera ng'otegeera oba ng'omanya kwe kubeera nga ofuna obulumi obw'amaanyi. Munnange nno buno obulumi tebuli mu basajja bokka n'abakyala. Waliwo obulumi bw'osobola okufuna wano mu pelvic, like mu pelvic yo wano mweri eggumba eryo ng'okutuula ebintu byaffe ebyo ebyekyama. Bannaye tuli mu kisiibo kye muba mulaba nsabika ebigambo byange kubanga saagala omuntu akagweko akawulirize ate munnange nze tessawumu ye. So pelvic yo oba owulira pain mu pelvic oba si kyo, buno obubonero si bye bintu by'olaba n'ogamba nti zisimanyi n'abantu mwe mubeeraawo n'ofuna ekintu ng'ekyo n'ogamba kijja kutereera. Oba si kyo oba ng'omaze okwegatta n'omuntu n'owulira obulumi ng'ofuka nti oba ogenza okufuka owulira obulumi. Abasajja n'abakyala oyo n'oluusi abeera gundi gunooliya gye tuyita enziku. Kati waliwo pain ejja mu lubuto lower abdomen awo nejja naye nga teri nnyo severe ng'esobola okumala n'egenda. But if the pain is persistent ng'owulira nti pain gy'ofuna eri abnormal like nyene like persistent ate nga nnyingi genda mu ddwaliro. If it comes just for few minutes, few seconds, it doesn't need you to go to the hospital kubanga muscles z'olubuto ziba zicontracting and the pain isn't that obulumi si bwe buli awo obw'amaanyi nnyo obulinza okutwala mbirombo ogende mu ddwaliro ogende olabe nga bakkeberako.
then ekirala kyolina okubeera ng'otegeera oba ng'omanya kwe kubeera nga abantu abamu bafuna obuzimba bwe nandiise bu blisters nga wakamala okwegatta oba nga wayiseewo ennaku oluusi n'obufuna bumps kabeera nga kazimba naye nga kale omanyi ng'akantu nga bw'olaba bampu bw'ebeera kaŋŋambe bampu ku luguudo kati abo obuzimba obwo bubeera munda obumerera munda kati ate biri ebirala ebizimba ebirala byenjogeddeko obuzimba bubeera nga bw'olaba omuntu ayidde kati n'ofuna blisters kati ebyo bwe bityo ebibeera singa ofuna bu blisters oba bumps oba n'oyiwa oluntu wansi mu bitundu bye ebyekyama oba n'ofuna n'oyiwa baluyita batya rush n'oyiwa oluntu kale it's rush kale oba baluyita kuyiwa luntu bagamba yo oluntu obuntu obwo butini n'ofuna rush yonna etategeerekeka wansi eyo mu bitundu bye ebyekyama mukwano eyo infection ate ng'eri serious kuno ku nsi kuliko infections zemulaba mutya buti siriimu simana hepatitis naye waliyo ebintu nga bikambwe nga bw'okiwulira nga singa kikutteko mukwano nawe kenyini oba otya okweyambulira omusawo okumulaga embeera gy'otambuliramu so singa oweesanga ng'olina ebintu ng'ebyo mu ddwaliro mbirombiro bakebereko omusawo akubuulire abalala bafuna omusujja abalala bafuna empewo empitirivu abalala omubiri ne gukuluma nnyo kale nno kabonero nako akalaga nti olina infection eri very serious gye wacontracting oba gye wakutte naddala singa okakasa nti omuntu ono gwe weegasse naye temwakozesezza kapiira posiko mba nga mwakozesezza kapiira but also that does not guarantee nti oli clear mbanja kusaba ogende mu ddwaliro bakebereko then abalala mufuna chest mu kifuba oba n'otandika okufunamu obuzibu mu kussa bino nno byolaba oba todda mu ddwaliro okubeera nga weetereeza kiyinza okuviiramu okufuna ebirwadde by'omutima bino sina bya infection olwo abantu ababeera n'abantu ng'omusajja wuuba naye abeera nga nsolo ng'omusajja akuwuuba n'ebyenda munda ne bitokota n'akuwuuba n'omutima ne gwewuuba ne gudda eno ne gudda eri genda mu ddwaliro mangu bakebereko obeere ng'okola ki obeere ng'ojjanjabwa totuula butuuzi awo oba tobeera bubeezi awo n'ogamba nja kutereera things do not work like that olinza okuwunzika nga munnange okifuuye okizza munda byebyo byange nesigala nga zisenga face 256 mbaniriza nnyo era mbaagala nnyo mubale kubeerako gwe omulundi gwe ogusoose okubeera ng'ompuliriza oba ng'ondaba munange nja kusaba onsubscribingeko obeere ng'oli subscribe era ng'oli kitundu ku famire yaffe mubeere bulungi akuuma atakuumira mpeera nsaba Allah abankuumira ate era abanjagayire tusinkana ate ekiro mu live yaffe tubeerayo buli lunaku saawa ziba 2 oba 3 ez'e Uganda mubeere bulungi mwiraba.